mikwano gyange ab'ekkanisa eno nsaba mukkirize nti tufubye okukola kyonna kyetusobola okukola. Omuntu eyaliko okubeera emyaka 3 yokka emabega n'akomawo kati n'afunira ekibuga kino bwe kifaanana, akkiriza nti waliwo ekintu okukolebwa, waliwo n'ekikolebwa. Omubaka wa paalamenti omulimu gwe gusaka, omulimu gwange kuyunga municipalite yange ne central government okulaba nti tewaliwo sente ziwagamira zituukawo ne zikola emirimu. Obwange kwakukwasa mmeeya Ssekisiifu ne ttiimu ye n'okusigala nga ndaba nti oluguudo lwawatu lukoleddwa ne tufuna obukundi 17. Twafuna municipalite okugamba wange ntyana okumanyi bulungi, twafuna municipalite okunako Mubeere ne Mityana bafuna municipalite olunaku lutya, naye mugendeeko Mityana mukirambule tugyetooloole okomewo ne wano ojja kuddukira tusooloomyeko ffe tusooloola projekiti nyingi eziri wano ezitali ebyalo. Nolwekyo ojja basaba mutugumiikirizeeko ate tulekwana naffe tulina okusoomooza n'ebitulema, waliwo n'ebitulemye nga naawe bwoli owuwewaka waliwo byoyagala ennyo naye nga bikyakulemye mu maka ewuwo mu nnyumba kumuvanga n'abaga wabyagala nyo naye nga tukoze eki. Nze ndowooza nti mpolampola kubanga nze mukama wange President Museveni natuula naye mugamba ne Prime Minister Sibona akamuteekawo n'emirundi 3 era nga mugambira wano mu bantu nti abantu b'emuwenda abalonda NRA ekinaabasika mu NRA bateekwa okulabawo enjawulo wakati w'abo abalonda NRA n'abandi mampalo. Yensonga lwaki olwaleero budget 7 gye tutambuliramu Mityana municipality mu mwaka guno okutambula baagiwa ssente obuwumbi 2 miliyoni 10. Mubeere municipality tuli ku budget ya buwumbi 20 ezo enguudo zemulaba n'okutali